Yennyamidde olw'omuwendo gw'abaana abatatuula bigezo ng'ate beewandiisiza era n'asaba abazadde awamu n'abasomesa okufuba okulaba nga ekikolwa kino kirwanyirisibwa. And then the families who are working with these children, when this child doesn't sit their exam, it is truly a pity for the whole system. Therefore, I reiterate the appeal I made last year to the parents and to the teachers to ensure that a child who has been registered to sit their end of cycle examination does not miss doing so. Minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Kataha Museveni era yennyamidde olw'omuwendo gw'abaana abalenzi abatamalako mu mutendera gwa P.L.E era alagidde abakugu okusisimuka okuba ku kye bakola. A moment for us as a sector to look back and reflect on this undesirable trend. Why is a boy child not completing primary education? We must all begin to get worried and try to find out what is the answer to this question. We need to prescribe solutions that address the fundamental causes to prevent this negative trend from getting out of control. Mu ngeri emu agumizza eggwanga nga bwe bagenda okulowooza ku bayizi abaliko obulemu ku mibiri gyabwe okulaba nga bayita bulungi mu nkola yaabwe y'ebigezo. I will study further this area of assessment and examination of special needs learners and see what feasible interventions we need to make in a manageable manner without compromising the quality of education this category of learners assesses and attains. Ate ku mutindo gw'ebigezo alagidde omuwandiisi w'enkalakkalira owa Minisita w'ebyenjigiriza okulaba nga abayizi abagudde ebigezo bya P7 baweebwa omukisa omulala okuddamu okutuula ebigezo n'ategeeza nti waakiri omuntu okuva mu by'okusoma naye ng'alina ebbaluwa eya P7. We need to provide a pathway of hope to these learners. Therefore, I have instructed the Permanent Secretary for the Ministry of Education and Sports to communicate to the respective accounting officers in the local governments that such learners be accorded an opportunity to repeat primary 7 in all public primary schools. Mu bufu bwe bumu alabudde abasomesa abayisa abayizi nga tebafunye bukugu bwetaagisa mu kibiina ekyo olw'okuba nti kino kiba kikosa ebyenjigiriza by'eggwanga awamu n'omuyizi yennyini. As a ministry, we are going to have to review the arrangement where learners were being progressed to the next class before attaining the minimum knowledge and skills as evidence of learning. This means that the head teachers and classroom teachers alike need to be thorough with what continuous assessment is supposed to help these children. Asabye ekitongole kya poliisi awamu n'essiga eddamuzi okuvunaana abo bonna abeenyigira mu bigambibwa okubba ebigezo. Baminisita ababeezi ab'ebyenjigiriza okuli Molik Kaducho ne John Kizeso Muyingo nabo boogedde ku bigezo bino. Omutwalo ogumu mu 2,000 abaana bano tebakoze bigezo ddala nnamba nnene era tulina okweyalika tunoonyereze mama tulagire tunoonyereze kiva ku ki naye n'akubira omulanga abo bonna bakwatibwako tusale amagezi gonna agasoboka nti buli mwana alina okuba mu P7 ng'ayise bulungi ateekeddwa bulungi. It's therefore my prayer that we all play our individual roles in order to produce a comprehensive all-round children for the future of our country. Ku ntandikwa y'omwezi ogujja ogwokubiri nga lumu n'ennaku z'omwezi nga 2 lwe bagenda okusunsulamu abayizi abaneeyongerayo ku mutendera gwa secondary ate nga 19 omwezi gwe gumu abayizi abasiniya esooka lwe bagenda okutandika olusoma lwabwe olusooka. Yise Kigongo ku lwa Channel 44 Oleggulo.